Timu za matendekero aga waggulu agasomesa abasawo okuva ewa kiso 8 ze zeetabye mu mpaka eza Health Training Institutions Championships ez'omwaka guno ezibadde zitegekeddwa ku International Paramedical and Nursing School e Maya. Abayizi bavuganyizza mu mizannyo okuli omupiira, emisinde, omweso, chesi n'emirala. Emizannyo gino gigenze okukomekkerezebwa ng'abategesi aba International Paramedical and Nursing School be baziwangudde mu muzannyo ogw'omupiira ogw'abasajja n'abakyala. Ttiimu eno ekubye semi goolo 2-1 ku luzannyo olw'akamalirizo mu mupiira ogw'abasajja, ng'ate ekubye Kampala School of Science mu kakodyo ak'okusimulagana penalty ku goolo 3-2 mu bakyala. You can excel on the medical part, being a medical personnel, but at the same time, you can also excel in sports. Okusobola okubeera nga mukuuma emibiri gyammwe nga miramu, ndabye nga basamba omupiira. Naye mu kusamba omupiira gwe basambye, ndabye nga buli omu abadde asamba kubeera ng'akola ki, nga tateeka bufune ku munne. Bekarisabula, BBS Terefaina, Gambuze.